tugenda kutandika okusoma kuno okuzuula Yesu mu ndagaano enkadde. Bameka abanyumirwa okusoma endagaano enkadde? Bameka abagamba nze wakiri nsomamu enkadde empya? Naina profesa w'endagaano enkadde n'empya nga bawakana ng'ow'enkadde agamba nti tetulina bitabo ebisingawo, tulina ebitabo ebisingawo. Katonda atandika n'endagaano enkadde era nti awatali ndagaano nkadde Yesu tasobola kujja. Kati profesa Kakensa ow'endagaano empya n'agamba ow'endagaano enkadde n'agamba nti no, endagaano enkadde eringanga kisikirize kya mpya, nti awatali ndagaano mpya endagaano enkadde teggwaawo. Endagaano enkadde ebowa, endagaano empya enkyamufu. Katonda wa kiwumulo, naye mu mpya Yesu Katonda wa kwagala. Nammwe mukikkiririzaamu ekyo? Naye bonna batuufu mu ngeri yaabwe, naye Bayibuli tesobola kumalirizibwa kibeera ng'engatto bbiri ez'engatto. Olina okwambala zombi, olina okuba na zonna okutegeera Yesu gy'oli. Abantu bagamba njagala kuyiga ku Yesu kati neetaaga ndagaano mpya yokka. Awo kumanya kitundu ku Yesu, kubanga Yesu yaliwo okuva ku lubereberye essuula esooka olunnya olusooka paka ku kubikkulirwa essuula eyabiri mu ebbiri. Yesu waali wonna wonna mu Bayibuli eno, era teeba ani ali omulala mu Bayibuli eno, ye ggwe oli mu Bayibuli eno. Bayibuli eno baluwa ewandiikiddwa Katonda gy'oli yiyo. Baluwa ya kwagala oba ya laavu. Gwe nange tetuzuula buzuuzi Yesu yekka, byombi mu ndagaano empya n'enkadde, naye era nawe weezuulamu mu Bayibuli eno. Ekitali ekyo, Bayibuli n'efuuka kitabo ekikalu oba ekyawandiikibwa ekikalu kye tusoma ng'ekintu kye tuteeberezaako ekirala. Naye Yesu waakiggyamu kifuuka ekitabo eky'obulamu. Amiina. Kati katutandike. Ekyo mbadde nnina okukyogera kubanga omutwe gubowa. Era abantu aba theology, okusoma kwa theology wa Bayibuli ebyafaayo ebya kununulibwa, oyinza ogamba saagala kugusugena mu byakusoma Bayibuli. Naye kati wano tusoma theology, siyinza okuba nga si kibi, naye era wekiba kibi kyadda ssaawa eno esooka. Katusabe. Kati theology omu Bayibuli n'ebyafaayo by'okununulibwa, ensonga lwaki nina okukola kino, olina okumanya by'osoma n'ebyoyiga. Kati zino ze zimu ku nsibuko ze nakozesezza mu kusoma kwange kuno. Olina ebisingawo mu by'ogenda okusoma, naye tugoberere bino. Waliwo ebitabo biwanvu, ebimu ku ebyo bitwagala okubeera nga tutunuulira. James Hamilton ye kyayita theology wa Bayibuli, kye kitabo ekikyangu okusomera ekitono era nga kituukira ku nsonga, kyangu nnyo okutegeera. Kati bino biri ne mu by'ogenda okusoma naawe, notisizo ojja kumbuuza oluvannyuma. Ekisooka, emisomo egy'eddiini. Wonootegeera kino ojja kumala weeragire ku mikwano gyo, ogambe nti omanyi okusoma eby'eddiini. Kati emisomo gy'eddiini giri etaano. Ekisooka exegesis, kye kintu ekisinga okuba nga kibowa, kubanga buli kigambo kiyitamu n'okikebera n'okebera oluzungu lwako mu Lebulaniya n'Oluyonaani. Ogezaako okutegeera bitegeeza ki? Ekyokubiri kwe kusoma eby'eddiini. Kino
chetu inzo kusemba kenye sila okumala ina kusatu. Nja kubanga nkulaga ebyo kulabira kebimu engeri yokolamu ebyeddiini bye Bible. Okusoma kwa ebyeddiini mu Bible yengeri yokulaga Bible yonna. Era ewumba wumbirako mu Yesu benti ko mu Yesu. Okusoma mu byeddiini obya theology mu Bible mu lubereberye otwala olubereberye okusooka ng'ensonga ng'ekulaga Yesu n'okujja kwe n'obuweereza bwe era nga byesigamye ku kununulibwa kwa Katonda omulimu gwo gw'okununulibwa mu Bayibuli yonna. Kati mu kusoma eby'eddiini mu Bayibuli otunulira Bayibuli yonna wamu ebeera ng'emboozi egatiddwa wamu. Empisa eno ey'okusoma eby'eddiini ebeeremu wakati w'endagaano empya n'enkadde bikwatagana bitya era ne bibeeramu okubeera entikko mu Kristo Yesu. Kati empisa ey'okusatu oba essomo ery'okusatu ye theology y'ebyafaayo oba okusoma eby'eddiini mu byafaayo tugenda mu byafaayo n'amazima. Kati okusoma ebyafaayo mu Bayibuli era ne tusoma n'ebyafaayo mu ngeri ez'enjawulo eza Bayibuli n'engero zaabyo. Tukissaamu ekitiibwa engeri aba bawandiika kye bakiwandiikibwa n'abanaddiini engeri gye bategeramu Bayibuli. Ebigambo ebimu bizibu era bibeera nga bituyitako tubirekere bituyiteko. Ekyokuna ye theology ow'obukugu ow'okukangavvula era akulaga Bayibuli kyekwatagana nakyo era n'engeri gye bategeeza mu kukola kwabwe kw'ebintu ebiyise. Kati okubeera nga kuyiga okukangavvula ne tusoma obwangu bw'ebintu n'ebyafaayo bya Yesu bwe tubigatta wamu twebuuza Yesu kati y'ani, kati obulokozi kye ki, bintu ki oba mbala ki eya Katonda. Kati tetubeera nti tuli ku byafaayo byokka byokka naye kyonna kizingira wamu ono theology wa mutendera okuzimba mitendera oba system byonna byonna bibeera wamu. Ne tubisoma nti essomo ly'obulokozi, essomo lya Katonda, essomo lya Kristu ng'osoma ku bulamu bwa Kristu. Kati kikulu nnyo mu kanisa nti theology oba mu kusoma Bible naye gye ndi nzisaamu ekitiibwa omusono guno ogwa theology okuzimba ekintu naawe olina okubeera ng'olina okumanya okukula oyo theology okukangavvula n'omanya Katonda y'ani mu Bayibuli. Ekyo kigezaako okulaga engeri Bayibuli yonna nga bagigasse wamu weekoleramu okusinga okubeera ng'ekontaana n'ekinaasembayo. Empisa ttaano Yesu Kristo, okusoma kwa by'eddiini n'obyafaayo by'eddiini, Bayibuli ow'okukangavvula n'okusoma Bayibuli mu by'enkola kwe kutegeera Bayibuli n'okissa mu buliwo ne mu bulamu bwaffe obwa bulijjo ng'abantu. Ebiseera ebisinga ffe ng'abantu tukitegeera tutya era ne tukissa mu nkola ne tugenda ne tukikolako oba mu buweereza oba mu buminsani oba mu bulamu bwange obwa bulijjo, nkissa ntya mu bulamu bwange? Ensonga ey'okubiri, tulowooza n'okusingako awo kusoma eby'eddiini mu Bayibuli kigoberera era ne kitunuulira ku nkyukakyuka ku nkulungo y'okukyuka ebyafaayo bya Bayibuli. Ebitabo ebikyusa nnyo mu ebyo bwe butonde lubereberye. Eki? Okutonda kubaawo mu lubereberye essuula esooka. Nekitunuulira nnyo ne ku nkolagana ya Katonda n'omuntu lubereberye bbiri. Kati lubereberye ssatu ne tulaba okugwa kw'omuntu nga kubeerawo, ekibi nga kiyingirawo.
Lubereberye sura ya 3:15 katona nasubiza ezadde lyo mukyala ekyo kye kisubize kyasooka masiyo okujja kituufu kale endagaano yasooka kyali kisubizo kati wovaawo wabeerawo okuzibwawo obujja n'okutuukirizibwa ne kwogerebwako mu kubikkulirwa kati eno nteekateeka ya Bayibuli kwe tugeza tulina obumanyirivu nakyo kikwatagana n'ebintu ebitagenda kuwangaala n'ebyemitendera mu Bayibuli. Ki ekyasooka okubaawo? Ate ki ekyaliwo nga kino kikivuddemu? Ate ki ekyasuubiza era alijja ddi omuntu ono? Nkusuubiza nti sigenda kuddamu bibuuzo anajja ddi. Kale, ensonga z'ekiseera ensonga ezebya Bayibuli n'emitendera zaali zitengekeddwa mu ngeri 8. Ekyokulabirako Bayibuli eyokukangavula ebuuza embala ya Katonda eri etya. Kino ekibuuzo tekisibiddwako biseera. Obulokozi kye ki? Kino kisinga kuba nnyo nga kinyonnyola ku bulokozi n'okujja kwa Katonda kibi kye ki? Naye okusoma kwa Bayibuli kubuuza ebibuuzo nga ng'egoberera ebyafaayo bya Bayibuli okununulibwa ebyafaayo by'okununulibwa n'okukulaakulana. Ekyokulabirako kibuuza nti obunnabbi bwa Isaaya bukola ki kukwanjuluza enjiri ya Katonda oba essomo lya Katonda? Ekyangu kiri nti okuva okuyitako n'okuva biragula bitya okujja kwa Yesu Kristo n'okomererwa kwe. Kati eyo ye kusoma ebisomo bya Bayibuli. Yesu tumulaba tutya mu bintu ebigenda maaso mu ndagaano enkadde? Era lwaki Katonda tusomesa ku byafaayo bya Isirayiri? Naye bwe tuba tusoma ebyafaayo bya Isirayiri tetugenda bisomera ddala, naye tusoma Katonda ky'ayagala tumanye nti Bayibuli eno si kitabo kya byafaayo yadde ng'ate kirina ebyafaayo, yadde kirina obubonero obumu ne science omu akontana nakyo, naye si science. Naye ekigendererwa kyakyo si kukakasa science oba tubuulira byafaayo era si literature. Naye kino ekitabo kya bulokozi, kino ekitabo manyo ey'abantu nga woogula oba ndagiriro y'abantu nga woogula ebintu bijja n'endagiriro yabyo, naye endagiriro eyo ogisoma ddi? Waliwo omuntu ayagala nnyo okusoma obutabo bwo obw'endagiriro ng'oguza ekintu, naye n'olekawo ekintu ky'oguze n'osooka osoma akatabo ako akakulagirira? Waniko omukono tukuseemu ekitiibwa. Akatabo ako okasoma singa ekintu kyo kigaana okukola oba tekikola bulungi. Katunuulira obulamu bwo, bukola bulungi? Butambula nga bwino tambula? Katonda we yatutonda, tulina okuba nga tukola bulungi munda, tulina okuba n'essanyu emirembe n'okwenyumiriza, ne tubeera n'okuyungibwa okuzibwawo ne Katonda okutuukiridde we kikola nedda. Y'ensonga lwaki yagamba nti kwata endagiriro, waliwo ekyakyama. Eno Bayibuli ekigendererwa kyakyo ffe kubanga tununulibwa nga tuzibwawo. Ekisumuluzo eri okuzibwawo n'okununulira mu Kristo Yesu, y'ensonga lwaki Yokaana 5:39 agamba nti tebakozesa ndagaano mpya mu biseera bya Yesu. Wayogera ku byawandiikibwa aba ayogera mu ndagaano enkadde, agamba nti Bayibuli yonna ekwatagana ku nze, Yesu w'akyogera. Era osoma eno n'olowooza nti ogenda kubeera n'obulamu ng'okijja mu Bayibuli, agamba omanyi kino kikwatagana ku nze. Y'ensonga lwaki eby'eddiini bya Bayibuli byogera nti tunuulira endagaano enkadde n'empya, laba weekwatagana. Katonda yategeeza ki? Ffe tusome we yali atugamba tusome kuva.
we yali atwebase okuva mu Balevi. Ategeza ki sadaka zino zonna amateeka n'amateeka aba ategeza ki ekyo kyonna kyonna kiba kifa ku ngeri Katonda bwana afa ye. Ebyo by'ebibuuzo abantu abasoma eby'eddiini bye balina okubuuza. Era nakyo kiba kinoonya okunoonya okununula kwa Katonda mu byawandiikibwa byonna bya Bayibuli empya n'enkadde. Enjigiriza y'ebya Bayibuli ekwata ku butereevu ku batasoma bya Bayibuli oba bya bamanyi. Mutwe munene nyinza okwetera mitawaana olwakino, naye ensonga lwaki Martin Luther oba John Calvin oba Shilingi bonna bonna bakyusa eby'ekkanisa mu baprotestanti, ensonga lwaki bavaayo ne bakaaba lwakuba abantu bali tebasoma Bayibuli mu biseera ebyo, era ne batamanya Katonda ky'agamba, beesigamanga ku bakulembeze okubaako bye babagamba nga be basalawo Bayibuli egamba kino. Naye ebiseera bingi tekyali kye baali bagamba. Omanyi lwaki bali tebasoma Bayibuli mu biseera ebyo? Kubanga bali tebagirina. Bali tebalina Bayibuli ng'ekyusiddwa mu lulimi lwe bategeera. Ensonga lwaki Martin Luther kye yasooka okukola kukyusa Bayibuli n'eva mu Lulatini n'edda mu Lugermani, olulimi abantu olwaliwo lwe baali bategeera mu biseera bye oba we yali abeera. Ate kaakati abantu basoma Bayibuli? Lwaki? Lwaki? Lwaki tebalina Bayibuli? Ensangi zino Bayibuli zigenda zirekerwa okubibwa ku mpapula. Twebaza Mukama olw'essimu. Buli muntu yenna alina essimu asobola okuba ne Bayibuli. Ekizibu kiri nti bagisoma, ebyo bwe buzibu. Waliwo omufalasi gwe bayita Voltaire yagaana Bayibuli n'agamba muno Bayibuli ejja kuggwaawo abantu baleme kubanga tebakyagisoba mu myaka nga 10. Yafa, Bayibuli ekyagenda mu maaso. Tebe ekyabeera ku nnyumba ye. Ennyumba ye yafuuka ekifo we bakubira zi Bayibuli. Naye nawulidde gye buyiseeko mu Korea, waaliwo edduuka ery'ebitabo ery'abakristaayo lyaggalawo kubanga abantu baali tebakyagula bitabo by'abakristaayo nate. Era n'efuuka stoa ey'eddiini endala oba edduuka ly'eddiini endala. Kati tuli mu biseera nga ebya okuwandiikibwa kwa Bayibuli tekukyagasa. Sigambye mu nsi yonna, naye njogera mu makanisa. Sibafaako nnyo, sibanenya nnyo kubanga Bayibuli eno wegisoma ekwebasa, nzibu nnyo okutegeera, tenyuma nga w'onoolaba buzannyo, tenyuma nga butabo bulala. Omanyi lwaki ekisooka? Kubanga tebagitegeera. Tuli wano nga tusuubira ng'era tugenda maaso nga tusomesa kino nga tusuubira nti Bayibuli ejja kufuuka ekintu ekinyuma eri abantu kye beenyumirizaamu. Ekintu ekirala, lwaki Bayibuli ekwebasa? Kubanga ogisomera mu biseera eby'okwebaka. Buli kintu ekikola emisana, naye ekiseera ki ky'osomera mu Bayibuli nga tuseera gisoma nga tetunnagenda kwebaka, ensonga lwaki tugyebakiramu? Kale waliwo akaseera ke bampadde neetaaga kumala ssaawa mmeka? Dakiika 15. Kale
So far, nina enaku satu wesimala lero jakumalulala. Ebile bye tulimu oba omulembe gwe tulimu guno nyengeri ennyangwe y'okubeerawo. Obulamu obw'ekikristaayo. Engeri ennyangwe y'okubeera mu bulamu obw'ekikristaayo ng'oteesewo engeri y'okusinza Katonda. Naye kose ya nnya mukaaga agamba abantu bange basaanyizibwawo olw'okubula okumanya kubanga muganye okumanya. Nange ndibagaana okuba bakabona bange kubanga mwerabidde etteeka lya Mukama Katonda we nammwe neerabira abaana bammwe. Njagala tusome ekyawandiikibwa ekirala mu Koseya mukaaga olunyiriri olusooka. Mujje tudire Mukama kubanga yatuyuza alituwonya. Atufundudde ebisago naye ajja kukikola. Ajja kuzuukira ku lunaku olwokusatu asobole okubeera mu maaso ge era tusobole okubeera mu maaso ge olw'omukaaga kubanga neenyumiriza Mukama. Abantu bali bayita mu buzibu ne mu kutulugunyizibwa era nga bagamba Mukama atuyuzizza era eno eringanga ssaala yaffe mu mbeera gye tuyitamu. Atuyuzizza naye ajja tuwonya. Atufundudde ebisago naye ajja tusiba. Olw'omukaaga Mukama bw'ati wabajjamu kubanga neenyumiriza olw'ennaku okusinga mu kibi. N'agamba nti alituzuukiza ku lunaku olw'okusatu. Agamba mukole eno saddaaka mugule ebisaanidde ebisaanira naye njagala emitima gyammwe era njagala mujje muntegeere. Era ekyo kye tusuubira okugezaako okukula okuleeta mu biro byaffe ne mu biseera byaffe. Kati ntegeera ki ey'omusingi okuyiga amasomo ga Bayibuli gasobola okukolebwa nga tuteesewo okutegeera okwangungu mu bantu bintu bibiri ebikulu. Okubeera nga tuwa Mukama obuyinza nga omutandisi. Timotheo 3:15-16 gamba nti ebyawandiikibwa byonna byonna biruŋŋamizibwa Katonda. Kitegeeza nti Katonda yabifaako omukka. Kisikibwa omukka ate era ne kiwulirizibwa ekigambo kya Katonda. Oba tokkiriza n'ekyo ebintu ebimu baddiinizi babiri nange abakulira amasomo gye bakkiriziganya nabyo ye Bayibuli nti Bayibuli ekikumi kigambo kya Katonda kisikibwa omukka era ekiwulirwa eri obwakabaka bwa Katonda n'obw'eggulu. Era bwe kityo okusoma kwa Bayibuli oba eby'eddiini mu Bayibuli tusobola okuba nga tukkiririzaamu nti kigambo kya Katonda. Waliwo ebigambo 66 mu Bayibuli, 39 mu ndagaano enkadde, 27 mu ndagaano empya. Ebyo mubimanyi. Mumanyi obikwata we mwasomera Sunday School ng'abaana nti bbiri emirundi 7, 39. Ziba 39. Kikyamu kale. Kale kibeera ki? 3:9-7 weebale. Ebitabo 39 mu ndagaano enkadde, 27 mu ndagaano empya. Nsuubira mukitegeera. 3:9-7 Bayibuli yonna ebitabo 66 biwandiikibwa abawandiisi ba njawulo. Tebeesisinkana. Naye engeri emu bakwatagana olubereberye luddibwamu mu kubikkulirwa. Olubereberye olwawandiikibwa Musa okubikkulirwa nga kuwandiikibwa nabbi Yokaana. Tebasisinkanangako. Naye muwandiisi omu Katonda eyawandiika ebitabo 66 eri abantu ab'enjawulo abawandiisi. Y'ensonga lwaki kifuuka ekitabo kimu. Kati ekigendererwa bye byafaayo by'okununulibwa. Okusoma eby'eddiini mu Bayibuli
entegeera y'ebyafaayo mu kununulibwa. Ebimu twabyogedde naye ebyafaayo ebimu okuva okuteekawo eggwanga ly'Abayisirayiri e Sinaayi, obuwaŋŋanguse bwe Babilooni, okujja kwa Masiya, era kati nga tutunuulidde oba twesunga kudda kwe. Ebimu ku bintu ebinene ebifuuka empagi mu byafaayo bya Bayibuli, tetusobola bitegeera, naye ebitabo ebisinga tetusobola bigenda buziba okujjako nga tutegedde ekyali emabega waakyo n'okununulibwa okwo byavaayo, ne tulyoka tubeera nga tuyingira okubitunulira ng'ebintu bye tutunuulira ne bituluŋŋamya. Era osobola okulaba theology ono w'okangavvula oba ow'omutendera. Atuwa ekigambo kye kisinga obutukuvu mu ngeri ey'enjawulo, munsonyiweko. Okununulibwa kw'ebyafaayo mu ngeri mu mutendera ogw'enjawulo. Era omutendera ogwo gutuleetera essuubi eri ebisuubizo n'okutuukirizibwa. Era omulimu gw'okununulirwa mulimu gwa Katonda mu ndagaano enkadde nga gukulukuta wamu n'obulamu bwa Yesu Kristo mu ndagaano empya. Nekinaasembayo, okusoma kwa Bayibuli kusisinkana enteekateeka ya Bayibuli n'ebyafaayo by'okununulirwa. Kati ebyafaayo by'okununulirwa bye biriwa? Ebyafaayo by'okununulirwa biva ku somuntu we yagwira, waliwo okwetaaga kw'okuzzibwawo, era Katonda n'atandikirawo omulimu gwe paka ddi. Yesu w'anajja n'agamba nti nja kujja nate, kale w'okujjako kw'okupaka kujjako kw'okubiri abyo byafaayo byakununulibwa. Abantu bayinza okuba nga bawakanira kino, naye nze nzikiriza nti ebyafaayo by'omuntu biri mu byafaayo by'okununulibwa. Ebyafaayo by'omuntu biri mu byafaayo byakununulibwa. Kati ebintu ebisinga obukulu mu byafaayo by'okununulibwa bye byafaayo by'endagaano wakati wa Katonda n'abantu be.